chitulese lwaleero wano okujjayo abantu abali abayimbi ebitone ebyokuyimba nze kyange kirimu ebigoye naye waliwo abantu abali abasobola okuyimba Airtel Africa ne Voice Africa or the Voice olwaleero tulonchize campaign buli ali eyo omuntu yenna asobola okuyimba ojja kukwata akatambi oba video ya dakiika emu emubweti owe recording engwa kuyimba si katemba si kuzina kuyimba edobozi nga livaayo video ya dakiika emu kye tulonchinze osobola ogiweereza tujja kulaga ku mitambagano gya intaneti oba mikutu gyonna gye tukozesa link gy'osobola okukozesa owaplooding evidiyo eyo gy'oyimbyemu ey'eddakiika emu yokka osobole okuyingira mu mpaka z'okuyimba eziri ku lulengo lwa Afrika yonna mu Uganda tujja kubeera ne auditions oba okusunsulamu abanaayitamu abantu 7 abanava mu Uganda tujja kusunsulamu nnaku ziri 17 paka 19 era evangelist bye tugenda okusunsuliramu eri Kampala neguru naye togenda kuva gy'oli n'ojje Kampala bw'oba omaze okurekodinga vidiyo eyo gy'orekodinze ogenda ku mutimbagano www.thevoice.africa n'oteekayo vidiyo eyo oteekwa kubanga oyina ennamba ya Airtel kubanga obubaka oba meseji ekakasa nti ojoyininze tugisindika ku simu eyo eisimu yo eya Airtel olumala bwanga abajajes basazeewo nti gwe ka video ko obeddoboozi lyo livaayo bulungi osobola okuyimba era bakusigemu ssente bajja kwita ennaku ziri 17 ne 19 paka 19 mu bifo bibiri Kampala ne Gulu.